Mugamba mutya guys, kansubire muli bulungi nange ndi fine. Leero ntutte obudde ne mpubako tuwa ku TikTok wano. Naye mbadde nina kye nnoonya. Neera ebisinga mbifunye bimbadde nnoonya. Tutte obudde ne nnyingirako mu akawunti z'abantu abamu eziwera. Naye muganda wange kyensanze. Ekituufu kiri tugende mu protest vote. Tugende mu protest vote ey'okukuba akalulu. Ne weerangirira. Kye tugamba nti kakube weekalakaasa obanje obuwanguzi bwo. Okitegera? Tolinda kukafolowinga wa gye bakatwala. Okitegera? Gwe kakubodde ku kkubo weerangirire tolinda byabakama. Okitegera? Kano akalulu ke tugenda mu protest vote kagenda tukwatira ku buli muyaayu gwendabye wano ku TikTok nga gwo gumalako omwaka mulamba nga talina kintu kya postinze kigenda maaso mu ggwanga lye. Oba kirungi oba kibi. Ng'azina amazina okuva Monday to Sunday, December to January. Ng'azina amazina. Oba ng'ayogera ebintu ebitalina na kye bigatta. Ebiri awo nga talina lwe yali ataddemu wadde ka statement bwe kati. Okitegeera? Naye abasinga okwewuunyisa mu vidiyo ez'akuba amazina n'agamalako n'ateekayo oluusi n'obwana bwe, oluusi ne bwogera, oba oluusi n'abulabisaamu bulabisaawo nga talina statement gy'akoze ku ggwanga. Oba nnungi oba mbi. Okitegeera? Ye nga alagirawo kuva Monday paka okuva December to January ebigenda maaso mu ggwanga tebimukwatako. Naye ku mazina g'akuba omwaka omulamba nga tatuddeeko wansi kulowooza ti buno obwana bwange kale nze mba seerwaniridde bugenda kubeerawo butya mu myaka 2 okuva kati. Oba mu myaka 10 okuvako te buno obwana bwange bugenda sigala mu nsi ki. Oba bugenda kukulira mu nsi ki eno gye ndaba. Nga tatudde wansi ku kirowooza. Naye ng'atuula wansi n'anoonya akayimba k'agenda okukola mu vidiyo buli nnaku. Ajja tukunamire wano, ajja tukubira amazina wano. Biyaayu mmwe mbalinze mu kalulu ka protest vote. Tugenda mu kalulu akataliimu kusosola. Oba obirimu oba tobirimu. Oba bikwatako oba tebikwatako. Tugenda mu kalulu ke bayita ti ekisaawe tekigwira bazannyi kigwira bawagizi. Mu nsonga zino mmwe bawagizi. Nze avaayo ne mbyogerako wadde sikoze action. Imba muzannyi, ngenda beera wali mu kisaawe wakati. Gw'atayagala kumanya gw'otuula eno mu katebe. N'otunuulira abali mu kisaawe wakati. Okitegeera? Mu nsonga eno gw'ogenda osinga okufa. Gwe tebinkwatako. Okitegeera? Tugenda mu kalulu ke bayita nti teri ali seefu mu lyato libbira. Okitegeera? Wakati nga tugenda kukuba okwekalakaasa tugenda na kusooka kunona mmwe batebinkwatako ate mu bukambwe obw'ekitalo. Okitegeera? Ti obukambwe bwe tujja n'okukozesa okusooka okusika mmwe batebinkwatako oyinza n'obutatuuka ku kkubo. Kati muganda wange wandibadde weebuusa nga bukyali. Ffe tetuli ba Yesu nti tugenda kufiiririra bwana bwammwe. Kino ekintu buli omu kirina omukakatako oyagala toyagala. Tugenda kubafoosinga okujja mu struggle eno oba mwagala oba temwagala. Lwakiri tujja bateerawo embeera ebaleeta olwampaka. Mumuddeyo mugawumbire mutandika otwasamira wano n'ebizinazina byammwe.